mwambale akwekumira ku mukuto gwa Uganda lifestyle amanya nze segaba muri shiti ambagala nyo ina jemusinzira okubanga mugoberera akakati ani amanyi omugenzi Godfrey Mabiriizi tonna mutegera bulungi kati Mabiriizi complex chemmanyi abamu mujimanyi weeri awo ku Kampala Road kati nanyini yo eyagizimba ye yali omugenzi Godfrey Mabiriizi baamuzika saidi zao na magoma yaina abakyala babiri kuliko wini na chejwe oyono nno nga guyali abeera naye ngira babera saidi zeyo enaguru nekubeerako anomulala amanyikiddwa nga Ruth Nasiwa na chejono yavuddeyo nga yekubira omulanga nga agamba ali mukutiisibwa tiisibwa era obulamu bwe buli mu matigga yazaalira omwami Mabiriizi Godfrey abaana baali basatu era yageze maso n'okubeera nga nnyonnyola bute bagenda maso n'okubeera nga bakola ebyobugagga ebyo byonna byonna ng'ali n'omwami we yagambye nti nga bakalabagana omwami Mabiriizi yagenda maso n'okubeera nga ayinamu ku ssente era entonotono n'agamba nga naye atezimusobozesa kukola ebyo byonna byonna bye yali yeetaaga kukola mu kiseera ekyo bwana naye ng'omukyala yali ayinayo obuyumba bwe agamba okutandika enkulaakulana ez'enjawulo ono yagenda maso n'okubeera ng'atunda obuyumba bwe ne bajjamu akasente okukakkana nga munnange balandise okukulaakulana era n'alaga nti nno n'ebintu ebimu omuli amayumba yagenda maso n'okubeera ng'abisinga mu bbanka era nayo ne bivaamu akasente akaakola enkulaakulana omwami oyo njagenda maso n'okubeera nga atuukako kati Mabiriizi yayina kampani bbiri kwaliko eya Mabu Commodity Limited ne Mabiriizi Property Limited kati bwe yafiira omukyala agamba nti ku kizimbe ekyo ekya Mabiriizi Complex akwaliko Mabiriizi Complex Stores eno nno mwaliwo omuceri ogubalirirwamu akawumbi kalamba akensimbi naye agamba bbaawe bwe yafa omuceri ogwo abaana be bagenda maso n'okubeera nga bagutunda ne ssente tebaazirabako abaana be baliri abalala abakulu abamukyala mukulu kubanga namukyala mukulu we twogerera yafa kati nti waliwo n'emmotoka endala bbiri ezaali zireeta omuceri ezo nazo zaali ziva saidi zeeyo ebusia nga zidda Kampala zinonono zaaliko konteyina bbiri buli emu yayina konteyina emwemu n'ezo tebaamanya wagye zaatuukira era nago ne gubulankanya wakati awo kati Nnamwandu omulala ono ye yali abeera saidi zeeyo ebugoloobi era abeera saidi zeeyo ebugoloobi era nga eno abaana abalala omukyala nakyejwe baatazaala abalala baali munaana kati kwaliko n'abasatu omwami Mabiriizi be yazaala mu bakazi ab'enjawulo kati wini agamba nti ebbanga eryo yali mala ng'ali mu ddwaliro ajjanjaba omwami we amunnange mu kumujjanjaba Katonda teyasobola kubanga amwongerayo era n'afa kali mu kufa yayina emmaali endala okwaliko ekizimbe ekya Nnalubega akedi kiri ku Bombo Road ekyo nno nno nakyo kyali kya mwami Mabiriizi kati mu kiraamo Mabiriizi kiyaleka emabega nakyejwe agamba nti abaana bagenda maso n'okubeera nga bakikyusakyusa mu ngeri etategeerekeka kubanga omusika kiraga nti mu maali baali baamuwa emigabo mitono naye
bwe basoma ekiraamo eby'ekiraamo baabivaako bo ne bakola ebyabwe baasalawo balonde era nga balondesa mikono ne bagamba nti ono engeri gy'ali nti ye musika tetuyinza kumuganya kubeera na migabo mitono mu maali y'alina okusingamu emigabo era mu kuwanika emikono bwe batyo ne basalawo bamwongeze emigabo naye nga tebiri mu kiraamo kati wano nakyejwe wagendedde maaso n'okubanga agamba era teyeebuuza lwaki omwami ono yali mutabani wa muwadde emigabo mitono olw'enneeyisa gye yeeyisaamu na biki bibamutuusizzaako okutuuka olunaku olwaleero bali munnange mu mbeera bwetyo ne looya wa Mabiriizi amanyikiddwa nga Paul Muhimbula naye yagenda maaso n'okubeera nga yeesonyiwa ensonga za famire eno era yawandiika ebbaluwa n'ateekamu ensonga lwaki ensonga zaabwe azivuddemu Winnie era agamba yagenda maaso n'okubeera nga addukira mbagagga ab'enjawulo basobole okubeera nga bamutaasa ku nsonga zino naye teyasobola kubeera nga afunayo obuyambi n'omukuza gwe baaleka Edward Kakembo naye ensonga yazivaamu olw'ensonga yalaba ng'abaana bamusinze eddoboozi n'agamba owaayo ate nfaaki ebintu n'abyesonyiwa kati mu by'obugagga ebirala ebyaliwo eka 3 zinonono zaali zisangibwawo e Nnamwandu kwaliko eka endala 3 nga ziri awo nsambya olya bulungi nnyo kati munnange by'ebimu ku by'obugagga ebirala omwami ono Mabiriizi byagenda maaso n'okubeera nga aleka n'ebirala gy'ebiri kati omukyala alaajana agamba watukidde okuvaayo mu mawulire wadde bbaawe yafa biseera bya mabega nti alina okutya abaana be banaakula kuba kati era beeyongedde okukula bajja mubuuza maama ekiraamo nga kigamba bwe kiti ate ffe ebintu nga tetubiraba agamba nti bajja muteeka ku nninga wano nnondo waagambira nti ayagala bwenkanya at leastiko basobole okubeera nga naye bamwongera ku maali baba tebajongera ye wabula abaana be nabo babongere ku maali agamba nti nno ekizimbe ekyamabiriizi complex bwe baleeta bavaliwa okukivaliwinga baavaliwinga nga kibalirirwamu obukadde bwa ddoola 17 kyokka abaana be baabuuzibwa ekizimbe kibalirirwamu sente mmeka bo tebaatawana na kuleeta vvaliwa bo bajja buzi ne bakitunuza maaso ne bagamba nti kibalirirwamu obukadde 11 obukadde 11 obwa ddoola ate nga ekyannalubega akeedi baakibala nga kibalirirwamu obukadde 2 obwa ddoola kyokka abaana bwe baababuuza baagamba nti kyo kibalirirwamu obukadde 3 lwaki nti ekyannalubega akeedi kye baali baawa omukyala nakyejwe n'abaana nti gwe mugabo Mabiriizi complex ne wali eri ne bagitwala nti gwe mugabo era baakola ebintu bingi nnyo okugenda maaso n'okubeera nga balemesa omukyala Winnie nakyejwe okusobola okulaba ng'ava ku bizinensi eri ey'ekizimbe ekya Mabiriizi complex kati agamba yeetaaga buyambi olaba omugagga asaba obuyambi ayina n'akeedi gye baamulekera kati olwo gwe walekedde akasiisira mwegendereze kitegedde bulungi nnyo kale zisigawamuli shita.